Uganda, Byogere. Ya chanaku niyo mwaka gotu gumazeko era tugamba kitalo kubasi yeka yavuddeo banji batambudde ejali mikwano gye mwabo ne yabasoka so ye alaina akagamba akagamba ntutambula enensi tujiriyako makola oba lugendo tujitambuki buyisi so bayadhen era kitalo kuba ne animal embwa eje mbadde mmanyi yafuddeko emabega kaao embwa eje yaberanga kona yo bali bajitanga animal zalinga biri bacho ne animal nera ne yafudde kirwadde kya jigwira bageza kuluka mu dwalo lyayo ne bajiwa kudagala kama nga najisaliddeo so naye negenda bwetyo obulamu bwa animal buno bwabera butya oba bwaddamu kubera butyo oluvanyuma nga jina agenze iwakao ingeji yaliye isanga yalaga nti waliwo gwe yaliye misinga mukasera ako. Subscribe to Uganda Byogere tuli nawe oli kulubogola simbe mpologome nungi edde menaje sinzira okubate ngo tumbudde ebali nyewe bali ddala mbozi ya mukafunda inside the situation room onako lwejjo twatandiseeko emboozi ekwata ku kujjukira omugenzi afande afande kasirye Gwanga nga tujjukira omwaka mulamba ugenda okwate nga guwera olunaku enaku z'omwezi nga mwenda omwezi ogw'omukaaga omwaka gwa 2021 twasomyesomyekoko ku byafaayo byera ne tubiyisaayisa era n'ensonga lwaki twetaaza okwate nga oboolyawo tujjukira jeno Kasirye Gwanga lwaki twandibadde tumujjukira mu kaseera kano embeera neesa okwate nga etambula bulungi bingi twabifunye naye ate obanga ojjukira bulungi ng'enaku z'omwezi mwenda omwezi ogw'omukaaga omwaka gwa 2022 oluvanyuma nga amawulire akatani kokwate agatambulano ne wali gagafubutuka mu ddwaliro nakasero twalabako omuntu omu eyali ku lusegere ennyo lwa jeno era nga akaaba ekigambo ekigamba nti afande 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 ondeseewo se yali mulala yali Yasin bangi gwe bategeerako nti yali ddereeva wa mukulu amanyiddwa nga jeno Kasirye Gwanga ndi naye era tugenda kukwata tuyisaayisaamu okwo omwaka mulamba Bukyanga jina Affa biki ebikyuseeko ayina bingi bye yali ayagala bye twagala okukwata yatwongera okukwata yatuyisaayisa mukwaniriza akonye Yasin nange nyaniriza abawuliriza ba Radio Simba ya chanaku niyo mwaka gotu gumazeeko era tugamba kitalo kubasi yeka yavuddeo banji batambudde ejali mikwano gye mwabo ne yabasoka so ye alaina akagamba akagamba ntutambula enensi tujiriyako makola oba lugendo tujitambuki buyisi so bayadhen era kitalo kuba ne animal embwa eje mbadde mmanyi yafuddeko emabega kaao embwa eje yaberanga kona yo bali bajitanga animal zalinga biri bacho ne animal nera ne yafudde kirwadde kya jigwira bageza kuluka mu dwalo lyayo ne bajiwa kudagala kama nga najisaliddeo so naye negenda bwetyo obulamu bwa animal buno bwabera butya oba bwaddamu kubera butya oluvanyuma nga jina agenze iwakao ingeji yaliye isanga yalaga nti waliwo gwe yaliye misinga mukasera ako ya ya misinga nga era bumanyi ebisolo nti yabadde nga mukama wanga mbadde nga wonga tekyamulaba ya zatamwiranga mu motoka twaziza esambira ku bigere zatukezera nga zitambuza bigere ne tuziza ku bigere ne zibanga embeera eyo naye wulira ziwulira ezibuwalidde ne zigaana bino byaliwo byali bino okubaawo so olamu bwe butyo newe emmotoka weeri naye olw'okubeera nti era aliwo ebikyuka waliwo era ebikyukakyuka mafuta savise emmotoka mwoka yali nene nga mafuta ga sente nyingi so nga tosobola kugamba nti okikole nga bwe yali akikola ye yali jeno ya feza civilian ya njagala otuzeeyoko mu maka e Makindye otwaleko mu Camp David 1 otwaleko mu Camp David 2 ebyo byonna byonna okuva jeno bwe yavaawo kiki ekigenda mu maaso mu bintu ebyo ebisa tusookere Makindye ebintu byonna biri oke sijaga nti kino oba kino kuba nze natambulanga naye nga ngamba Yasin ojja kubaawo nkimanyi ojja vaawo nga kya kiŋŋamba I believe Yasin ojja kubeerawo oba wendi oba siriiwo era nandaga enkola gyakolamu ebintu bye
So nange nentuna nendaba ningamba oke zinalindo ozensi ya kupapira. Nanga ensisi ya kupapira. Enkwata jali ya kwatamu ebintu bi. Okiraba. So kati family eri era weere tambula bulungi kuba nange najisigalamu. Okulira. Yeah, exactly. Katulinga kwa family kati. Era ninga mwana wawo. Wow. Yeah. Neti kya mukisa mbinti simanyi oba kusaba kunabayo ola COVID banzo babisazizamu. Neti batwino musabira. Twetwino musabira. Abana boba mwebali nabo. Abana abambaze abo America baze naba baddewo nabo sokati. Kwangambye ko tibadde babasiri. Abana? No. Ekyo kusiba nzira nalimba munona. Wali bava kunona mwana. Iya nalimba munona ku airport. Tenyunya America ya tuka reti ni nali nyino muleta ngera jeno byangamba family yange ogiberangako era nkuleke devu nanyizibwa kumpi yange yabundekera nali nyino muno na erensongo lachi abaddewo olokuba sawa na simple sawa nyamu Kampala nentuka ku airport sawa 5 kati process jibaitamu kubimaliza byonna ziba musa mukaga different natuke Kampala sawa musanvu kitegera express Express hiyo tujitie chiro. Eh abantu abatani. Express tujitie chiro. Eh bayo na bano yimirira. Yes. Ushitegeera sokati. Ah bwe bityo netwa ita ku kuno lwafulu kadde. Yeah. Yaba yimiriza. No, ye nali mwalimu nali mutusiza makage. Kati nganyi nokude machinde kubanze machinde jina sigala. Yeah, nasigale machindi. Eyo mumiti. Mumiti. Era nange watali miti. Mpira obulamu sirina. Yasin. Wembanga tunulinda makaga jeno nga baganengeza nga mpitawo. Tulabe enkima, tulabe ebintu ntu emiti jetolodde. Nzo bambize na kuwala kati tezijala ba menvu yagatekanga. Yaziwanga menvu. Ne wasigalawo. Wasigalawo tegwalabanga ebintu nga bitambula. Lwaki ebyo tobikola? Olwajjeno. Owaye nange nkola ko byenkoze byensobola baga omumpi wako mawakwata Byali nga bindi byabikolera ebisolo bya mwagala gamba ene wabali batamumanyi gwosanga nga ayogera kino nga ayogera kiri naye nganze nze namwewunyira ne wamune mubuuzane era yambuuzanga yasini kibi kikyenkola okiwulira Ne mugamba afene mu bintu byokola byanjawulo okusinziira we nakufunira abantu be bayogeranga nze ndaba ngoli muntu mulala nnyo waliwo ku last time onakolo lwasi omukago ogw'enkomerera yakugamba bigambo ki yadde acha na samukagwa nkomeredde ebigambo leti kasirye gwanga byenzi jukira byasemba okuyogera nze nganze ku maaso gange ngoli mukasenge naye no Yali ava mu motoka ayingire dwaliro animo yali efuluma najigamba animo I'm coming back okitegeera najiga animo nkomawo animo newuliriza nesigala mu moto ng'etudde nagenda mu ki saddamu kuwulira kigambo kye ya Yali atya nnyo kyebayita obulwadde bwa COVID. Exactly. Era bangi ne batebereza nti obuli abwe bumukwa abo bwamuletera ebizibu. Si COVID. Wali otambula na yero akyo kyaliwo. Tiyali COVID. Obulwadde bubeerawo ng'obulwadde bwonna. Kuba ripoti y'abasawo baagi bagamba. Ya kati nsinza kugamba nti bulwadde buno. Nammwe baabagamba era bulina okubanga ki? Different bwebwo. Kubanzi yangamba nga kimu omutwe mpira kola ki? Omutwe mpira gunnuma. Ya era yasembe agamba ne oba COVID ono yatukutte. Mugamba afende COVID aza tukwata sawa zino. Gwanga bwe gumi oli muvubuka. Era jeno yatukutte. Ya era yasembe agamba no. Bwakwata ku myaka gyaffe. Atuyisa ubi mu musayi gwa mumwe gukyalwana gwinza omulwanyisa. Naye emyaka gyaffe gino. Mizibu nnyo kwa kakauka nzira bajenkalabamu. Kugaye muntu yali alengerere wala. Ya, kyenali namulabako. Okay. Otuzayo emachini mu miti gyobera. Emachini ngambazayo era nga bwe ugamye nti enkima zimu misinga. Tezi kyasanga omenvu. Okulira. Okulako kyosobodde. Okulira ologa maka. Muwe kinoteekayo gumu.
nokola ki nogamba mutambulirawo olita kyaliwo okiwulira ya olwenfunayo income ofuna katono ani oyino kuba yako nakantu munsawo specifically kati wali yuweka wali yona abantu ayombera yoko nakubana olumu obagenda kusomero no obana babato yale alese ya chabo nene ya ize chabo miaka emekeje kati boweze miaka 8 no muenda ya kubaka miaka leka kaina 8 kabaka ingira muenda kalakali ka musambu kaingira 8 teri bachala bana mama babo ba mama babwe mama wabo mwaliwo yo yabera nabo Checho ke bali bano bale myotegera chetwaga bawogana bu Okay, atuulereza kulubogola simbe mpologome nunje dembe tuli mbozi ya mkafunda inside the situation room tugeza ko kubatenga tujukira mwaka mulamba kuva omugenzi kajeno kasirye gwanga tuvako mwaka guweze nade na abantu ambenjogera nabao ku radio ne bangamba ngokomeza ujeno kasirye gwanga kumpeo chiche chibaddeo nti anti mwaka guweze nti bawo nawe kitofu mwaka nga kugusa nnyo nga kitufu tebalina kwerabira musajja oyo era yagamba ajja kufanga muzira different yafa kunaku lwaki lwabazira ye yakyetegangako nyafa kunaku lwabazira ati nakawo temukerabira nino kawo yisawo nka bagambe ye yagamba nga abantu nga omanye omukyala omu yajja namugamba afende twafiriddweyo naye kibiki namugowaye lwaki tomvaako nze ngena makubo gange kati gwa afende oza unafa sifet nakuziika Namugambe ekigambo kimu nze amagye gajja kunziika differently bwe kyali so kati omuntu ngonze ebigambo byonna byagenda ng'ayogera nabi kwegamba najja ngambi tunuulira era byabangawo ya tugenda mu Camp David 1 yeri emtiyana Camp David 1 eri kisoga kisogene mukono ya eri etya abaana we bali bagitambuza Waliwa bana bajena abagano kujja mu kibuga bone basigala mu byali. Ye bana bonna wamu. Abanya basinga bagala kugenda America bagala. Abali mu America babere mu America. Omanyi buli muntu katonda gani ntonda jamu tondamu. Kugana muteka mba ne kyali ba munsi. E kati mwana abanga yawe da yaga bya bulimi. Nebo mwana mu America aliyo kina alabanga ageno mubuza. Yebuza kati mu America ni mentula mu banazugula ngerichi. Yes. Ne wano yaba yafunyedda katali. Okay, sawu yentula ya sente bweziti. Uchiulira. Yes. Amazi gali wali yes. Akubabu kubine gambuka. Yeah. So bo abasigala basigala ye. Abasigala basigala ile bya babitambuza. Nabali wanna babitambuza. Sege akugabiri balance. Yeah. Waliwo nkayaneza ezawulirwako ebiseera ebyezettaka naddala gye bali bagendo zikajjene eyo famire emu yava ne gamba nti ettaka lino lyali lyabwe byakomawo ayo byenkayanira naawe kati nja kubuuza gwe wali ozeemu lyo biwulira byali byakiyaayi ya gwe mbuulira waddamu biwulira olunaku lwe bagambanga tajja ziikibwawo tubuulire leka kumbuuza nange nkubuuza waddamu biwulira thank you Eta kalala. Interesting story ya buliriza. Omanyi yobe ina karakter ya jeno yinyini. Mbacha mbali walo waza ya nzala. Nenga sita tiyari tata wange. Ocho mita ifande. No, si ifande, is a fande. Ati akatami yaka singo tamlanga waga mba. Ifande. Ya geza kuku nso misaluachi wa okale nga waga manti. Civilian, timwete kanyoku vya maje. Kubanga yenga ya chigamba fanda inabu wachi nyonyula. Tinede chogira bani, ba civilian. Katibanyi tibaka tegera. Yenzi ya chinso misanga. Tompita woti. Katiba tunawenzo chitegera kujaka wa maje. Uchulia ye, neba civilian ba wira chipia. Ya, yera chali chipia. Aha, nganze ni chogera. Omuntu ono, bakere, okei ruti ya nuganti, gwengendo tambla na yomuntu kwa kugamba nganti ya, mokambwe. Yes, mungalwachi. Mwe ronda mutia, na ima ni wali mwina maji. Nzi nali civilian, uchitegera. Ye mikisa jino, sigu muse vili. Ayo practice, cheza akwaza chino, nga uchari wa. Hako nandi kubode story na ye nedla sewa. Chachiki inako. Nedda? Kati, kati kankubuli de. Nze, na wila nganga ba muogera.
era lwairumu nenganja amuntu aliko oyo musajja layira ya nibanga nedda fe tutiayo bichine nga lwachi mutiayo ngoli machi ndiye muno ba iya nali machi ndiye okitegeera ngabaka ati watu kikabichi bichi nimbaga nedda lwachi mwogera mutyo zine ntambula mpola mpola njalingiza bagamba tekawe mundu zitunule eno ningama yanjirabe tunuddewa okyamukisa mulungi ne musanga nge molokere medde katunumba aweti nga yavuga nga yajirimu olokuwa yagana nga inofuna obuyambi eri abantu okitegeera ningamba kamulabo musajja ono era yavaamu naayita omusajja era ino omusajja abeera waawo waka yali akuumawo by then bakayitanga kyazze nakagamba kira ali wansi ompikirewo abavubuka abasobola balina amanyi oba ababoda boda katika baka kira nintajetinga kalina tukira kwani kunze nekampita nikanga afande abadde alina abantu bayagala emmoloka eganye ha ninzibuka emisindi nenga katwalide mukambwe kuli nofelgwe no muyamba Yadde bamwogera ko ndi muziwe. Kati okuva ku olwo era yantunuulira nange ne mutunuulira. Yensonga yali agamba obanga oyo gane musajja muno mutune muki? Mu maaso. Awo yanda byanagamba ono omwana kalas. Wow. Ya. First. Yambuuza munajjemu ga fantu ga jijjawo. Sente mmeka. Ne nti olwo olw'obukambwe lw'ogera. Nenga mugambe sente. Aha. Ne mugamba fani ngina funa abantu batano. Nesi mese ndibuzi wana agamba. Yes. Now, nemba funa abana, tuwale abana bana. Katika tuino tema kachi, ompira mungu kute. Ngerimu chisotu. Noti chali chisotu. Kwa gaya dema vega, luku mbuka aliezi towa. Ngatademu vintu. Ngatesobola kuva kuchichi, kuchintu echo chegenze kumupira. Ngatimusa jiza chengulu, wabule chemanga. Katika wede enye kuba geti. Yes. Ndono netu ya magezi, uluku batu watu agala sente. Netuga atujia kola chiku luana na yo. Era twate makachi kubaya tugamba mukolecho ne kisoboka eveo twate mabutemi akakantu then muka nekola chi nevayo olokuwa nali bali batia olamulo sindike moroka boba afuluma bufulumichi geti ne mabuzansa besente meka batia ne bagano kuogera nampita yali ku kitundu nga bamutira ddala bali bamutia nyubambi ne yali muntu ize yali muntu ize nze nkubulira mazime kitufu nze afende ku Nze sinza kuwela vilo yomusajia, paka lwendi fa. Wow. Era nku gamba, nze niwe ni mamfude. Nasaba katundu bachiri bachitufu. Bwendi genda mugulunga eba gamba. Lechini nyeka soko laba ye katonda, ye muntu woku vigenja woku zako. Bilai bilai talai nganjo gira nkutunu de maso. Tumane tuwagira ku afande nga tunyumize ngeji ya genda mugulu. Jitugendo tuka yei. Nezi soka tude waneno, emotoka. Olutuma usini, angamu yu gani tinga lubaduse, habana bafulumie. Nsiga demu. Ningamba ya na mwagala da. Katinambuza sente mmeka. Nenzi mugamba. Na gamba. Okay. Banu baliwa. Njagala nzikuwe. Na mugamba mituwa lebiri. Ngamba zebuli omuku mmeka. Tantan. Nanga njagala nzikuwe. Kwa mtu yale agala mazima. Mazima. Ya nanga njagala nzikuwe nga na obalaba. Yes. Ne mugamba afande baduse. Bangambi bakutia. Wow. Na gamba wati awasiru. Tebali funazo nazi tuwali. Ya. Yeah. Nangamba zona kula chi. Tuwali. Theni wenalida yo. Hey. Bali ba inoka kasa. Chitufa mpade senti. Nange nabagamba mpade mutuwalu. Kupa mwaduse. Wachitegira. Ogumate ero mutuwalu. Na ira nabawa kutano. Mbaga na njino fune tano. Kupa mundese onzi banji. Okuvolu. Yatani kutuma ngoyo musajia. Mwenyini era. Geno ndesi wa muntu bwati. Gwenga uliyao. Waliyo vera kumpimpi wanao. Nali mbira roundi. Koti. Wachitegira. Uwe pangisiriza kwa mba kongo muntu. Ya ira nai nepangisa by then. So, afende, katinata niko kuwe iranga ampito lumu yambeko, lumu ni mulete nga kuziradio, kuba yambu zo manye moroka. Nemugama njisobola. Nzegami na yagala nyo kuwe irana ye. Era mukama na achiteko nechibe ira. Yes. Necha tugata kuolu moroka kugana. Ere, ira nechitukia nevao na manye tuso chikola. Yes. Ya, kuba yambu uza, olumade nila videa, yambu kamu nyumba. Kati abali mu nyumba wira nkoze eki ojikumi njirese njipaki nze watu parking akwana itanga ngantu nulayo ana nangamba mukene tu setia nimuga afane njirese nanye nyo mutwe yatira ngo nyenye nyo mutwe olwaba ama olo ayamba de t-shirt ya ya maje deni ne pale ene yali ya ya chiyambala nga nyotu wagonde strakezo ya ezakachi
ne t-shirt then ne amegundi wale kano kia yambala akasala kwenye mikono hako yata na wakati kama so katia onambu uze mwuru kwa ojiresi ni mgamba fani njitadeo yes ya awe ya ngambi lantikati onaso okuvuga kwa yali akoye okuvuga hii ne mugamba fandi ogenda wa nga alina mumbwa yeta ina musirikali mulala yali tayagala nyu basirikali bisera biwamu nyo kiri awo omusirikali yali amuina ne no musirikali nge jala ne moroka biri ya president office ni ne ame nga oli amulekereri olokuba yali ajanga ya abana kusomero kati ngi mujitambula bwejityo ya so ne yone wali omumanyinga ya gambechi kino kibijja kuba bwe kiti nga yesayirawo kyayagadde kitegeera nga byana mundu ye na mbwa ye naye natambula so kati awo ne tumbeera nga mulete ku radio era na kiri so kubeera naye mu motoka bigambo kibi mwaso ko sharing era wayogera naye bigambo bimeka byojukira no ganti enjogedde ko ne jeno oba wa muti abuti wa siri kapaka kunyega ali soko kuogera na mwenani ya soko kunyega mu nechi gambo era yala ino kusoka katinze mu mugambe ki kinayanza kumpa omukisa no way. Wow. Ngatoso wa kuogera. Niko mchipa ito mtu wa mukambwe. Katika nzinja gala mwili ya mutima gumumanyire. Oba feeling za izginenga zimu sika mpola mpola. Yes. Ila tuwa kira kuve wakao. Paka nga kuchivuye katwe polish. Yes. Tuwa sanga utafiki jam. Naga anida baleke. Uchitegira. Baleke tukenina bochi. Mpola mpola. Program ya sawe ya mpola. Baleke nalinga banda wa Metro FM eh ndabirwamu muzi yali agenda yeta yambu sandabirwamu ensiyo nera ba jeno nga yene wagule moroka obane bavu ngafunye moroka ngeri mwezo tinte days batekam aga sala magezi jitwale wakiseka bazijemu nkuwe kachi eh security yali musajja wa amani yenga kugamba katonda yakuma wow no no manyirizo yali aina Hey, chicho, yeye yeah, chaka tinti mmoroka. So, mtu wakamu mpola mpola mge na kurengi mlundi ungusoka. Ya. Yeah. Mwako koji parkinga. Nga njiteka ubyo nanga abidaba. Na mwako kola umolida. Oluchi ambuza. Nanga imoko chifugide banga chi. Mga afandi mbuze moto kibanga lia miaka nga mukaga. Nanga we nkuomu li moso kukola. Vyadhe nari nyo mlimo kwe nkula guno kwa batua. Ni ngamba. Ndeko mulimo guno. Abali kokwa kasebe. Yo afende. Ya. Ni ngamba na iwa no era mu government wakati. Hey! Sagala ngulimbe. Wano government oboje kuteko. Ya nze nkubulira serious gundi. Ya ya man. Ni ngamba kati bali. Ya debamba sente nyingi sina mazingi nafunena. Yeah. That's a government. Ngenze muchi. Government. Party of government. Ila na sala. Nenzile wani. Kwa meja jeno. Ni mwogira sente. Tuwayo gira sente mangu wago. Kubanga ya mtu ya gamba kati. Na kuwa za ya gade. Wabai na kuwa. Nusa nyukwa nuga asida muna kuyogira kucha sente. Shegia. Neo bata ina. Na era gamba sina sente. No chitegira. O chitegira. Kwa luya mpe mtu waloji. Na jikori lachi. Yeah. Shegira. Yeah. So ne muvuga ne mutwali bangi liwera ko ngate munyiga kucha sente. Twero twa twachogera twachogera ko na ngamba ngena kuwa sente ze nyine abamajeze bakola ki ze bafuna. Aba dereva. Oya aba dereva ba maji. Na ngamba dine dereva wange wa domo manyi. Ochulira. Ne ti maji go gamu sasula. Ne gwingena kola ki? Kweweleza. Ngena kwesa sula sente zange. Na chikiriza ila ntukola ki ne tu ne tubera ko yendagana. Ya so kati wogata ko zino allowance bichi umuntu atambula ne major jeno wogata kata mwezo sente ziba nyingi zali zisinga ko zili ya zazi singira dala okiwulira okay so kati njagalo onsali de dilo yes, yasini ava mukaziguke ali apangisa ya machindi okumuli anti kati atali machindi ojeno wasula ira bamuleka nawo icho chali chitya haha icho chali cha manyi onsalu oti okudirwa Era lwali lunda kucholo era mwava kuchi. Che songola chini na sala. Kubanga yali atambula mu budde bonna bwayagala. Nga kuye simu samu ndagu achiro. Munana gwa achiro. Sala kusala machi. Ya. Iya kati mbolu muziba nyingi kubikomera byabantu. Yanzo lumwe mbwa zangana ko kugenda jengenda ngandi kubigere.
banali nyino musanga yes. Nali sigeze na moroka bwo munagenanga nayo katiko nda sina moroka embona zingano genda nga nkambwe nzibu samwenda gwakiro yanga nenkuba etonya era ne mukwese mwe gwafande sisobodi ate nsonga ki namugaye mbwa ziri wano mpitirivu kuba etonya eh nampuliza nira kya misawo bi sokati awo chava ngamba ayo vayo ode kumpside wane ne sewo so no ate woda kumpinga ngo pangisa kumpimpi wa kugira dala wunyi anyuma ati yali nenge na apartment nge nako ne waguru yeah wayim elumzi tezina chezikolamu yakuba yali bantu bali ngaba satu wakawe yeah yali azinga bana bide bagenda buli munage ne batambula ne wasigala wo space chulira ne wasigala wo space era ngaba mwanti omuntu ozimbe nyumba ne kutufukire kizibu nga nene abana bakulekawo nojisigala mu chuli yabo jo no jugamba jisulo sikaze nyumba kisenge kimu era eh so odewa edewa ka obulamu bwe waka obwinjagala sokotu isize buli kimu achikuwa emmere buli kimu moya bikumbira oba let jeno kasire gwanga ye muntu yali free nga baba agenze mugula ku shopping abintu ye muntu aga a million na shopping a million ebintu byonna tagena mufumbiro tagena muchi bali yali alianga mmere ready food No, mmere yali banga ya gundi. Mmere ye yali anga kalo kusinga agenda kwao mu bachina, Chinese food. Yeah. Nga byali ali. Mmere yate yali anga mmere ntali mfuyire ko dagale iyo. Eh, te yajagala nga nnyo. Kyira ye mutage nanga mu suku nanu ga dodo obutula naganze bino byo bokola ki? Era nga bagenda mu supermarket ebintu byanonya. Shegera. Yeah. Okay. Ebiri agandi. Yakunyumiriza ko ko kumbozi ya yogena muguru. Embozi yogena muguru ya jinyumyanga. Iranga jikubulira naga totyanga okufa. Wabitegera gwe. Era yante ye yasinga okute kama ekigambo kyogumo okufa. Nanze nali ntyo okufa. Yasini. Eh? Kati totya kufa. Akuna sinza kufa kutya kufa. Zinamula ko masoka ninga afande ofude. Omuntu gwembali nga tuogera. Twali tumaintu ino kudevu sijuka ti oli mufuwa. Che baizashe kino kya singa ngo kunkabi. Nga yanga twangu wayo tudevu sijju. Okumutwa la mudwali. Yeah, no. Titwava kufarm complete tukina mudwaliro. No. Twali tuduna bya fe bilala nyo. Ochulira. Ne mukama yenga naye inetege kaze. Eh. Kale chi yangamba nti okay mpira sewira bulungi bode yange. Ne tugende mu town. Nyangu yon kumeyon kulechi nebake checho teyadda auti eya chichasi nnyoku kwikanempu ya ngamba riri afanda afude kakati obulamu ndabaga najukira ngeje yagenda mu muguru ya no bijukira byonna checho nembozi ze bigambo bye kwiganga omuntu ganti muntu akubuliridde nze yambwire bigambo tatangu byatambulirira ee Zena mbuza ko kigambo kimu ninga afana mtu abira atyo mugagga ya munseno gaba mazima ya wow bebugagga bo muntu okay. Checho ovuga afanda mtu walawe mwayocheza tractor o mbozi ya tractor omuvuga zali sawa mmeka mbozi ya tractor yo uli kwali kuyikiriza eh Kwali kuyikiriza. Esawe sio nezi manyi. Kubira wali waba. Twagena misana. Iti yakola nkuchintu oba kiro. Ochulira. Hey. Misana tuku. Nemugula mafuta. Neda sebo. Ese yo simbo siyange. Neba sajja mwe. Ndeka. Jitoja jinyemi. No way. Sisobola. Okay. Abantu uliriza. Tuli mumozi ya mukapuna inside the situation room. Tugeza kwa kubate nga tusikayo. Yenda kubisekewa indeed. Tugeza kwa kubate atusikayo mkwe bigambo. Nekeza kwa kubate atujukira Major General Kasirye Gwanga. Bigambo ya singo kubate nga kwesa na dalanga tukwesa abantu abamuli kulusegere. Wasinga nga na abantu abe ngandazi. Wakumbe renyo kulusegere okusinga. Exactly. Nyo. Kubanze ya singo kubira kubigambo. Leti jeno vya yogira. Ya. Ngangambe ya sini ya enseno. Kubanga yumutira ya limu lanzi. Ya. Relationship na abama uli ya bayisangi itia. Abama uli le? Kubanga guwe ya batu walanga. Abama uli na bafu ganga. In fact ndoza guwe ya kola angane programu ya abama uli ya baliba mwagala. Iya iranga banku bida. Nimuga afande bantu baje, ntiye wa mauli baje.
Nga soka muuliza kicho ngamba era wasuba Bambi ye muntu yali kwe gamba yayanira buli omu olw'ensonga nti ate ekyakwatanga ku kulyayo kya mbuzi bajja ya nga zinange nange njibakalangira ne bagaa kituufu bonna wamawulire ki bakazi we Bashiri aba BBS okiwulira embuzi ng'egwa ate yakyaga byansi bantu balye tugabbire kirani babirye bali twogera kebyo kati twogera ki njagala tumalirize emboozi yaffe naye nga njagala tugimalirize mu Camp David 1 gyembadde njagala tugimalirize Camp David 2 Camp David gyo singa okweta Camp David 2 anti ekyaggwe nakumalidde ekyaggwe twavuddeyo Camp David 2 kyekiriyo kati Camp David 2 gyeri naye etambula twagezaako lima bali abaana ba Byeyali abazzukulu bonna byalingayo eri byava nebaddeeno nebaddira ddala eno abato abaana bakyaliyo makindye ngamba abato bali bagendanga bugenzi kuwumulako eri iya bagendangayo kuwumulirayo olwaddaddiwayo kuba yayagalanga nnyo mu faamu ze nga mwakampinga then Kampala aga kati eno nkyayagalayo ki kiwulira naye ngaasinga nnyo okubeera ku faamu sebo oyogedde ku birungi byokka byokka naye tutubuuliddeko ku lunaku lyakutuwalaganya era kyali kiki ekyo kyewali okoze olunaku lwe yantwalaganyanga era namanyanga nti ndi mu nsobi okitegeera kati sira nti kyali kibi kuba nze nakimanyanga nti nze nakoze mistake okitegeera iya anti gwe bwe njagala onfune nze namanyanga nkoze ensobi kati ye bwantwalaganya gwe kyolowoozanga ekibi nze nga mutima gwange ngamba kituufu okitegeera era okunyiga kwange naye kwabanga kutono nze afandi yayimiranga nanga akwata mu ngalo muno kwebaza ya webale kumvuga okitegeera nze era afandi yafa sina kye mubanja wali olina kye weekoledde nze nganze bangende koko awo nayo interesting party ebeerawo muntubanga kubanga bakuli oli wajeno nedda wabanka baleke tubatinkula abantu bakundi oli wajeno Yasini abantu bagamba ati Yasini ono asubira badio wajeno ndeka ababanka oyagala baleta misini kwa bakulekera ebizibu byo bingi naye wafuna omulimu omulala kati gw'okola oba specifically kati basala okukolera jeno forever and ever era mbikwasaganya byonna wa meja jeno mbeera y'abasirikale nze ntwala buli kimu ya kufamu zonna gye bali nina batusaka emmere service gye beetaaga abaana ebankubira ngenda payment na sigala kati kankubuli ekya payment katonda oyo omulaba asobola okusasula nga teina akimanyi nze sikyakwera nti bampa omusaala nedda ssebo nkola meja jeno gyali naye alisiima exactly gwetaaga okuddamu olaba katonda oddamu kulaba ku meja jeno byabantu babiri naye bakugamba nti ddayo wayinza oba wanyuma gwa weebuuza lwaki abagenda tebadda baawo naawe wayinza oba wanyuma ngeno gye tuli twerumiza bwereere embeera ebyaddala kyendowooza nga toyiyana kudda weebuuze lwaki tebakomawo gwe walwekeddeko n'okyebuuza lwaki abantu abagenda tebadda gw'oli ku nsi kuno ogamba lwaki sifa okimanyi nti okisaba waliwo embeera lwetuka n'ogamba lwaki mukama tonzija mbulamu bwensi buno mbadde sinabakituukako nze tonakituukako embeera era musabe baawo naawe kati labira kubeetekamu emiguwa ensebe emutami kati bwagenda eri agamba maama alabika bwayogera tetumanyi ugambye tetumanyi nenze neebuuza lwaki abagenda tebadda wanyuma dasi wayo akawanyuma kulakutwa n'ensi yange Uganda mwebali nyo mwadala kubatenga mutuwuliriza mozi ya makafunda gye tulimu atakumera mpera konkomire subscribe to Uganda Byogere tuli nawe.